Sani so basanga gewaka muri organize kibanangi ngabori uri organize dinyo gewaka ndi musanifu nyo era nange Daddy Andre amaze na salawo na yanjua mwana muwala muyimbi mune Nina Rose Nina Rose ayimbira mu Bomba Records yasoda okubanga ayanjula Daddy Andre onako lwalero emabega kawo okwanjula kwaliwo okwanjula sikwanjula si okuchala okuchala kwe kusoka then okwanjula ne kujja okwanjula kuliyo olunako lwalero nga bwenjogere isawa zinongera kugenda maso bachala Mbubu nezi furuma, wifana nibi furuma furuma, hapa singa nebagama Photoshop, hapa vuma nebavuma, nti tukola urokoso, nengo kuchala kwaliyo, ne kwali secret, nga vula kwanjiro koruna kuduwa lero, nenga foba manyaba na maulide, fetuina skillsa, fetuina wetuita, netuita, netuingira, nesoro kubanga, netukuletia video jolava, nebifana nibiolava, biolava, otra soro kubanga, tu sneakinga in, soro kubanga, tukuletira, Nina Rose ni Daddy Andre. Nina Rose makaga abazadebe yasudo kubanga ayanjula Daddy Andre. Kino kizibu kya kukkiriza olw'ensonga ezibaddewo naye nga omuntu yenna wabali akuuma ekyama mu bantu bemanyi abakuuma ekyama bana babiri mbagasseeko. Okubanga zino saga zonna zibaddewo buli kimu abantu boogera ku Daddy Andre kino na kiri at last basodo kubanga ekintu nekivaayo nga bano bulijjo babadde badeetinga bano ebbanga eriyise eddene ennyo nenga okujjukizaako katono Daddy Andre abadde mu bizibu bingi ebikwatagana ne jende y'abakyala eyo jenda ya side ye eriko emiwunyo mingi Daddy Andre baagalawo ko studio mujjukira mu myezi esatu ng'egisembye emabega emyezi ng'ainawe mba siri mistaken Daddy Andre ofisi ye gyenyiza oyita studio studio baazigalanga kigambibwa nti akabasanya abawala nga teri muyimbi kigambibwa mbu teri muyimbi alinnyayo n'atavaayo nga tajeemu mpale simayo bwe otegeya kyengambo okugyamu empale Daddy Andre kigambibwa mbu akuba ekibatu ekibatu abakitegera mukitegeera akuba ekibatu ate asawo bw'ati engalo bwali Progeny Media so nayo ogezaako okwanjala ebati engalo akuba ekibatu nga amaze okulikolera music ekiriretese ekyasinga okubanga yasinga omulabisa mu eyo mu kkuba olubatu yali Nadia Rania Nadia Rania yali yavaayo oko n'akuba screenshot ne zivaayo nga Daddy Andre yali akuba ekibatu nga alina kyayagala oluvannyuma lw'okukola kolabo ne music okubanga yali yalemerayo tujuka na abayimbi walo muyimbi omulala yava mu Eastern Uganda eyo naye yagamba Daddy Andre yakuba ekibatu waliwo Angelina mumumanyi oyo muyimbi ali side za best mu side za USA eyo ng'era bali bagamba yali official wa Daddy Andre n'olwokubanga Daddy Andre akubanye ekibatu ne baawukana mu story zetutategeera bulungi awo Angelina oyo kujukizaako katono yasooka oluyimba olwo oluyimba Daddy Andre lweyayimba ne Lydia Jasmine oluyimba mumanyi kolabo eyo oyo yasoko duyimba then ekibatu wekyagira awo bweyagaana ekibatu ne balu switchinga ne ludde wa Lydia Jasmine ebya Lydia Jasmine simanyi abadde adetinga Angela Katatumba ne baawukana ensonga ezaabaawula zaali awo era wakati wa kuba kibatu zikunyumiza Daddy Andre paka nga tanatuuka kubanga ayanjulwa okukkiriza okuligolizinga their relationship ne traditionally okuligolizinga traditionally ne Nina Rose Daddy Andre Angela Katatumba saga zaali waawo ne balirizinga oluyimba lwa tonerabira naye nga kigambo bali badetinga ne baawukana lwa saga za kuba kibatu so Daddy Andre ono abadde ayise mubizibu ebisinga awo nga bikwatagana ejjenda ey'abakyala naye oyinza nawe oba weebuuza bwali Progeny oyinza okuba weebuuza Daddy Andre from nowhere ne tuwulira ati Nina Rose kwanjula kukyala kwaliwo kaawo kwanjula from nowhere Nina Rose naye Nina Rose tumujukira ko Justin yali mu TNS ne kusaidia relationship eno abadde tali nyo mu media abadde talabikira nyo mu media okubanga a dating oba stories za relationship ne tumujukira mu TNS yaliyo ne baokana bubi ne shiba na vayo na solo okubanga joininga boom back ngira badatu kubya hit ku hit
Ne esawa zino wenjo gerida, bano mbade nsaba. Mnegateko, we congratulate this couple. Wabasa udo kubanga vali yogola izinga. Na ye, tuina history. Omubi, mubayimbi bafa, bakubaraga. Ngojeka ababandi. Ababandi, bisebi singa vali yogola izinga angawo, introduction izivao. Batero wangala, wangala koko. Tuina kape muje, tumanyi. Ya Irene Matovu, ne Geoffrey Lutaya agendo kwe simbao. Baso udo kubanga vali yogola izinga ebintu byabwe traditionally. Ida pakaliro bachalibo na atenga ye muku kapo mubandi zo solo kutunia no gamba ya. Nga kapo ya bayimbi muyimbi na muyimbi. Yo kapo jonyo kutunia no gamba ya. Ye chaliwo. Nenga wotuma yusaidi ya lageno. Aba singa babayo kasera busera. Baba nka undo kakubye dinisa. Asa wazino fikifama ikane Lydia Jasmine batu kweka. Nenga waluwe chiriwo. Ele waluwe chigenda maso. Aba mala kwa ukana na uri lano ngeiburijoba na babadeba datinga. Na ye katulave ni na Rose ne Daddy Andre. Jechina akoma, jechina gwera. Na inge in relationship eva, labi senge eva dee eva dewe banga dene. Ya deusaga zonazi eva deo. Anini na Rose na yeo inakubango mweba zokubane imbavu kutuwa lo msajanga Daddy Andre. Aba dee neve vigambo vyo neve vadevi mutambuli ya kovyo na. Kati chibuzo njaga lunch posing kwa mchala alik Projan Media. Osobola okukwanjula omusajja abaddeko ebyo bigambo byonna byonna n'omutwala mbazadde bo n'omwanjula bw'abanga gwe Nina Rose osobola okusalawo okolawo okusalawo nga Nina Rose kwakoze n'oyanjula omusajja nga Daddy Andre ku mawulire gonna agaba mbaddeko nga gonna gakwata ku jenda ya Saidi eri eyabakyala akuba ekibatu ayagala bw'akolera music toyinza agenda mu studio eno okola music ensasula abasinga mbadde mugitegedde ng'oli mukyala so munegateko tolo kubanga ati congratulating a kapeno okubanga abatuse kuchamanyi kuba si changu it's not easy si kintu changu si kintu kyokera ku machano malaga twali abazadde bono gande so msajja from nowhere ne tubasabire bawangale babele kape sokede dale kubalaga okubanga esokede dala kape nywele dawa munge kubalaga kuba kape singe stereo nywele za bandi kusaidia lageno Chibade chizibu nyo kusanga kapo wangala. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar. Namuli Winfred mkutumideko nyo wala nyo kwe kumbira Projan Media TV. Pozi nga sera bide. Zikirizangu gambe nti tuina offer 50% discount. Gwengo ina business yo ya gala jiranga. O ya gala langira Projan Media TV. Kuba kuzibu. Kusimu eno baweleza ako message ku WhatsApp ku 0703259666. 0703259666 osoro kubanga ofuna discount eno nga naye obolanga business oyinza okuba nawe ina ne YouTube channel gwawo kuri Projan Media TV nenga nawe ina YouTube channel ngekulemeredde wajisula no jisulawo views tezijja enamba yemuweleza ko message ku WhatsApp osogenda kuba oyambibwa bulungi nnyo dala gwatana subscribinga kugamba okola nsobi ya amanyi kola ekintu kimu subscribinga ku YouTube channel eno Projan Media ogenda kuba ofuna ebintu birungi nnyo dala. Kambalekere ka video ako musobola kubanga muketegereza Daddy Andre nga ayanjulwa Nina Rose. Congratulations Daddy Andy, Nina Rose. Mwebale nnyo, mwebalire dala.